Division. Tulina okujuza uwo muntu wa
buri kisawa kino chonna kwa bakula mesa abekweka wasuwe bitana mbagamba ngenda kuwa na onyemwe nasinga mbalaba nga mwekweka te uli muzanyo kati te wali muzanyo tali kuzikiza mbabuli ya mazima yamani tali kuzikiza sabo nawe yogera ku bantu bagambe abebusunga abembali yakala abantu MP wembali eh busi abantu bategere Uganda yafenga bana Uganda omuntu okufuga oba obera kukubera omukulembeze obuyinza kuva mu bantu tukuva ku muntu oyo omuyeka nti kubanga yadumira amagye yadumira ba electoral commission yadumira judiciary yadumira nedda obuyinza buba bwa bantu naye ndowooza abana Uganda 2021 mwalondawo ne musalawo ne mugamba nti mwagala kufuna obukulembeze obupya ne mufuna omukulembeze omupya bwebayita Robert Sentamu Kyagulanyi nga bana Uganda kati akaseera katuuse mubadde mwebuuza ne mugamba kiki step endako yeeruwa step ndako nuza mchitegede abana Uganda bonna abamanyi abalonda Kyagulanyi Sentamu Robert nga president wa fomuja mu Uganda tetugenda kutandika okola kubanga tekigaso kukola emisolo giri waguru tetugenda tugaza tubereje tubera nenkya bagenda tusembulawo batujewo abana Uganda bebe nebiseera tusobola okulwanira amataka gaffe amataka gaffe tugenda kulwanira kutya amataka gano nga tuteseewo omukulembeze omupya tulwanyide tutya Uganda ebere safe ebere kwanga gampya ngale tugamba tuwangulengule tuluzimba mu Uganda empya tuzimba mu Uganda empya ngeri n'amateeka ga favoring abantu naye nga si muntu biseera byebino njagala kuzamu abantu ebusi amaanyi nti nze mu mwana wammwe ouma mabaki gemwalonda ne muwakaluka mwenga memba mu paliamenti njagala tuyimire wamu tulwanire wamu mbabulira omwezi ogujja ino bagamba simanye bagenda kulangira omusajja oyo tebagenda mulangirira Frederick Robert Ngamu namateeka wa NUP era tugenda kubeerawo nnyo okulandi ekikolebwa
kubagana nabo legal norwecho tubazamu amanyi tubakutira okweberera mu watali kwechirira kuba katonda nensi ya Afrika.